Ugandan lifestyle. Katonda oluusi sometimes tudda mu nsonda ne twebuuza abantu abalina ssente baamuwaaki ffe kitutayina oba kitutaamuwa. Babeera bamusinza naffe tumusinza, babeera bamugulumiza naffe tumugulumiza. Weba si boonoonyi era still mu ggwanga mubaamu era abalala abatali boonoonyi. Naye lwaki abantu abamu babeera ne ssente ate ffe tetulina? Ebyo by'ebibuuzo abasinga obungi bye mwebuuza nga temulina ssente. Naye ate n'alina ssente waliwo by'atunuulira n'agamba ekyamazima nkyayavula bwe kituuka ku ky'okubeera ne ssente, kubanga abantu balina ssente. Wano mu ggwanga erya Uganda abantu bazze bakola emikolo ne bateekamu obukadde n'obukadde bwa ssente. Oli asobola okugamba nti omukolo gwange gumazeewo akakadde ka $1, naye ate omukolo gwe ngenda okubuulira akakadde ako aka $1 oli yakakutte n'akawa muyimbi okujja okuyimba. Kati wano mu ggwanga erya Uganda abantu balina ssente. Mu nsi yonna abantu balina ssente. Kale sikulwisa eyo tugende mu ggwanga erya Kenya. Ene Kenya nonno wabaddeyo omukolo gw'ebyafaayo. Kati mutabani w'omugagga Imran Kosila era ng'ono ye Zakir yasobodde okubeera ng'akola omukolo ogw'embaga abasiraamu kye tuyita nika. Era nno yasombodde ababede abanene n'omukulembeze w'eggwanga erya Kenya William Ruto teyalutumiddwe mwana. Yesterday n'agamba nina okubeerawo. Kati ndowooza otegeera ki kye ngenda maaso n'okubeera nga njogerako. Cabinet Secretary owa Environment mu ggwanga eryo naye yabaddeyo omwami amanyikiddwa nga Aden Duale. Kati gavana w'e Mombasa naye yabaddeyo omwami Abdul Swamad. Waliwo ebintu byotulina nooga Katonda omukazi balayi ku bino byonna ne basitudde asobola okunoba ebintu bizibu. Mukazi banoba avaayo n'agamba musajja tasobola kukola bye njagala kankwatemu ebyange ngende saagala kumalira biseera nkolagana egaanye. Naye ng'ekyamazima waliwo famire gy'ofumbirwamu n'ogamba newenzaala abaana 10 ntuuse. Kati famire ya Imran ku ssente ze baalaze n'ebyabadde ku mukolo ekyamazima bano tebalina ssente na bwana bwazo zokka wabula balina ssente n'obwana bwazo n'abazzukulu. Mu mbeera nga bwe yabadde mu ggwanga eryo erya Kenya, omu ku bayimbi be baasasula okubeera ng'asanyusa abantu ku mukolo ogwo ye Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mu shiringizi zeeri baamuwa obukadde 129 kuyimba buyimbi. Era ono essaawa ekyatuuse yasituse ne kuruye ne bagamba tugende tukole ne zineno ziveewo. Bano baasituse si byakubanja ng'akasente wali basayinize dda Wasafi Records Diamond Platnumz kwata jangu ati tulabe. Kati ono ssente zamuweereddwa zigeraageranye ku kakadde ka $1. Akakadde ka $1 wano mu ggwanga erya Uganda obeera mu 300 mu obukadde 600 n'okwambuka waggulu. Kati ono kuyimba buyimbi ku mukolo. Wano tulina abayimbi abayimbo ennyo ku mikolo. Rema Namakula, Stabua Natolo, Chosen Becky, Winnie Nwaji, King Saha n'abalala. Waliwo asukka miliyoni 10. Waliwo asukka miliyoni 10. Kale waliwo abaali baziyimbiddeko ne katoogerera mu buwumbi. Era Diamond Platnumz n'abeera ng'aseetinze record mu East Africa ye muyimbi akyasinze okuyimba ku mukolo ng'ayimbira ssente nnyingi.
ye muyimbi akyasinze mu East Africa okuyimba ku mikolo ng'asabye sente nyingi. Wano wali nga wakyabeerawo Sweet Carnival eyo yategekebwanga eyali Idi Jennifer Musisi, baleeta Diamond Platnumz bambuwa $4,000 ekya dola. Ebiseera najja nayimbayimbamu. Kati akakadde ka dola kagudde ku ttaka pu. Omusaswa ne bamugamba era naye nagenda nayimba namala naddayo. Kati abantu bwe batyo bwe balina ssente, ate abayimbi abakikuba bwe batyo bwe bayeola ssente. Kale kuyinza okwebuuza omusajja ono bwe yatooledde ezo zonna zonna gejje ku mmeka? Ebyokulya byokunywa abagenyi n'ebirala olowooza alina mmeka? Kati nno ebyo byabaddewo ku mukolo Mombasa. Omwami Imran Kosla yagambye mutabani we Zakir kyekiseera ogende mu bufumbo obw'amateeka nga si bino byakawundekwa ku biddinisa. Kale era mu mbeera endala mawuli agessanyu mu ggwanga ery'e Kenya, Omujamaika ono nno ng'ayimba kidansolo amanyikiddwa nga Shensi nga 31 ekivulu ekyategekeddwa ekimanyikiddwa nga Raha Fest event ono yakkiriza nti agenda kubeera nga akibeerako. Kati yasinzidde ku mukutu gwe ogwa X edda era amanyikiddwa nga Twitter n'agamba nti Kenya, I am coming baby. Jukira nga lumu Desemba Shoni Po yaliyo nayimba. Kati wetwogerera n'ono gyagenda asobola okulaba nga abayingiza omwaka mu ndongo. Kale nze Ssegawa Merishit.